Kubuulira njiri. Omusoga alinga bw'olaba omukiga. Mbu omukiga omusayi kukuba ng'abuulira enjiri. Owaawo. Omuganda yalinamu akantu akakkakkana. Mukama abeetaaga. Mukama abaagala. Ssebo agenda. Katonda akwetaaga. Mulimu n'Abaganda abalina fitina, bakulaba mbu olina emmotoka ey'ebbeeyi ng'ayongeramu ekigambo, eyo emmotoka geyeena teri gyegenda kuba obwavu bwamuleeka dda. Kasita balaba aba bodaboda nga bakyusa, gwe mulenzi yitawo ng'owalengira obajja ojja kufa obireke. Bayibuli esinga nengiroba ate nga abaana bulengeri baba bakwenugu yabaluma dda. Kati omukiga namala jogera ziba za oda iwe maziwe lwaka kwenda nokomunia malo balansinga nabo bamuwezezza sente ezirimu omulamwa nina byembala. Njagala suubula bulenga mukana kwabawo ebbeere erigwa esaawa zino waliwo erikulukuta kutomanyi otudde nga takulanga bulawuzi kati ekulebera egyo esatu mbalansinga netaaga 100,000 nina byembala egyo ena ena kitundu lukumi lukumi sulubalaza abamufuna mpola zintwala kyenji kaveewo. Nina amalala mu mulimu gwange ssebo. Abaana abasooka nabaagadde bali ku transport banatambula asaagala asobola bayitako mabira nga balikulire baba nakuba towaayo sente. Mwebale mwebale kunyirira balamu bange abasoga. Naki sirangako omusoga musiraamu alina sigida kirika balaba abanyankole oyo nsiwulyangako omunyankole musiraamu aje natukonda simuwulirangako kubanga byemaze mbwowulidde musimanya aje mbabazi owaawa bali bali banyama aliwa taliyo. Kati kiremeeza kandabe netaaga 100,000 mbawulira amazima nina byembala. 20, 2, 3, 4, 4 kitundu. Nga ndi ali wala, njagala kugenda walala munaziweza. Kikadde ampise kikadde entuula eraga oli bubi kikadde kikadde tolina sente kikadde tontambuliza bwerire nyamba kubuulira amazima buli kanaku okyusa ekifo olinga agula wano wasuukire abagagga babano netaaga 10 banamuliweze nti wali budde. Taata tweyanziza omukama akumpeera omukisa ogw'amaanyi ssebo wojjozeewo ndowooza olaba wangi ebbaluwa yakyate takaziweze kati newembata 3, 4, 5, 6, 7 mamanyabo laba omulimu mbwera obutasoma buluma okuze ekituufu buluma okuze naye n'okwerusa nako kuluma kukulu era okulaba olinga pirawo w'abasiraamu oyita ku mukazi nga yensa nga era emyaka 65 nga anakwokeza ogudde muliro babulakabike mwagala kumba soda abasoga bano baddayi mubala kaki yabasabula nina tabbu abatwala wali nga gemu abakuba nkudi eno bagiyita nkudi abasoga bekyaze olina kyesobola mwetaka kubetikka ani akutiisatiisa alla obusajja obutini otumanyi tusomeeko mu bitabo era abakazi bwenna mbabuulira sayizi ya mariyaso girumbanga mufune bano ab'embuto neyeyambula alinga nga olubuto lwalina ke kabina k'abalala nobeera n'omukazi musajja neyeyambula nga alinga amadala agayingira mulago akawaya kali eno kalinga kakomando. Fe abasajja abatini nze ondaba eno saati yennene laba akabuto laba laba kyova nze osobola okunnuna buli paati ng'oli direct nga nnyimiridde akenyi akayindo otumwa n'okkirira mu bulago otubeere akakundi ndagamuntu naye olubuto oluuna omutwe n'onuuna ettama n'onuuna obulago noki katonda nga waliwo kati okunuuna ndagamuntu ate okkamu nga dduka. Kyova olaba abanene panda yabayimbamu kano akayimba, wetamu omugongo katono, wetamu kuvivi katono, fumita ekigere mu ttaka, kati fumita empere. Naye nga mwebale kwagala kabaka wakwasama buli lwakusatu, njagala mubeerenga wano goba stress. Abasoga bambi mwebale kunjagala. Abasoga muli mutya? Koba amazima, iwe nja kwida awede mukutangala butangazi wakoba mazima puulo nyoko kuli ekigambo yida babanga bakuvuma kyoka bakuyita yida lugamba soka yewanga okunanagira, kubanga omuntu ananagira, omuntu ananagira naaba nga yakuuma egenda okumalayo endulu nga ebintu babitutte. Bosi wange agenze. Hello mami, safe journey bambi. Laba kanyama nyama nga agenze, takube mukamaawe. Oba si kanyama nga bamulese bulesi. Alo katamba anange omunyankole anyuma. Abanyankole njagala mukuba ku bugalo bw'amaanyi, ngenda babuulira. Abanyankole mwekka ondula abanyankole oba westerners, mpe ku bugalo bw'amaanyi. Bannange mbasanyukirako, omuyaye wammwe yakubye eki era neigi yemigo nasoose okulaba alonkinga nga engoye teziweza 100,000, kambasi yakumunya, vesi ya 5, kakooti ke kakakaaga, najja neyekubira let it, let it forever. Naye nga mwagadde yabadde nomo. Naye bano abayimbi abalala bwaba nayimba bamuleetera mu firiji, ku wirubaalo ne bamutikka ente, omu najja nga awalula goonya, abalala ne beegatta ku siteegi. Kati Ray yakoze ekintu nga kiri unique, mba kiri simple, nekyabadde nomo. Ngenda okulaba oli ase n'ekitanda yeeko ebiku. Baneka mbabuulire, Ray era banyakola egenda kuleka akayimba kamme nga kayimba to appreciate that man, recognizing Ray G. Mbabuulira, ngenda kabawa, ngenda kabawa. Abanyankole abaganda oba munyiiza, bannange twetaaga okusiima. Ate nagadde nga abanyankole bannange mweyagaliza. Nze newunyiza abanyankole okuba nti balinye ebbaasi okuva erushere, zajjudde wali ngogamba paaka. Balinnya ebbaasi okuva erushere, ne balinnya bbaasi okuva ekanuuwa abakiga, ne balinnya bbaasi okuva enyabusozi. Gyabadde wali nga baasi zijjudde, abamu bazze n'emiggo gy'ente. Banemwebale nnyo abanyankole, omusajja bwe mwamugwesizza ekitiibwa. Ambabuulira amazima, era nina okuba akayimba kayimba kikembambawa akarengi kemwagala wange obusheshe oba nkyuse serious, ngenda kabawa, kubanga gatumaani baali bamuyisaamu amaaso. Naye wanasa okubawo muye yatukubyewo, muganda wange yatukuwadde challenge. Mbabuulira era kufutalo era ze abaganda bagala entalo. Bannange mbadde recognizing that man Ray G kwekyo kyeyakoze. Era Ray G tugenda muleeta kano ku tabani. By the way, management eri mukikolako extra concert. Munajja, munajja nga tugirese muleebe, bagiyita muleebe amusengesa emabega kikyamu. Owano tugenda gireeta koso yogera ne management. Abanyankole bagala wano Ray G. So nolwekyo abagaana muli ba wiiki ejja sibayisizaamu maaso, naye wiiki ya Ray G ku kye yakoze. N'olwekyo wangi ani ayogera? Abakiga, abakiga ebyekitone mu bite. Abakiga mwesonyiwe talent. Abakiga mwalina omuyimbi omu yajja kuno ne bamubba, teyadda. Yayimba akayimba, naja Kampala, naja Kampala okunoonya omulimo, ntunge Kampala nfune ekyana, ekyana ekiganda nakiwa sente, ekyana kyanyuma, kyanyuma omukwano, omwana yanziba, muleke mbagambire. Omukiga yakonima, omukiga yakonima mpaka Kabaale. Abaganda basuma, abasuka sigenda bakuba nkubye banyankole kubebaza muyimbi waabwe. No muyimbi ba abasoka bakoze ku launch wano erugogo. Launch muzibeera nazo mu mabira. Mubeera nazo bujagaali kyekibagaana okujja omunyankole yadde abasoga muli kuki mwalina omuyimbi omu simanyi kikiraba mwalina olwo yaggwamu obwanda eh, mwe mujja tubalye buli naye byenyimba mubije kati n'olwekyo abanyankole babotodde bakoze ki babotodde batuuse mwawozanga regional performance kati bali mu central muwongere obugalo bw'amaanyi mukisoga tasobola abaganda mukubire kubanyankole obugalo abaganda abaganda kambaweyo akayimba eh, abasoga n'abaganda kyekimu eh, bafaanagana oli eh, ono yasoma oli mugumu bbiri tekako omutwalo mukulu kabokoza temulinnya wano mu kikadde kibowa kibalabawo bweweyagala kikadde kitwale mu masiro wano waliwo wano olabawo olubiri leka kutumanyira naawe hmm? ah, mujje ensaaga kibawo lwakumeka taata nzijukizadde kibawo lwakumeka nga bbiri buli lwakubiri kitandika saawa meka ssebo satu ez'okumakya ez'ekiro mubaleeta kiraba abakadde bwe banazirika ayo tebajja misana ne bazina nga ensi eraba ki temubala hmm? bwomanyi omukazi omukadde bwatawanya ne mukwano kibula abakazi nabagamba koza kyasinga okyali muto abakazi bwokula waliwo ebintu ebikyuka mu bulamu bwo ebbeere gyewayambazanga ngaoli mundabirwamu ogira bwoti otandika dyambazanga komando otandika diwagika buntu Eh? Kozesa omukisa nga likyali tto ebbeere liwawanga gayi nga muli mulaavu bannange obakazi alumya nga wakamwagala nga ebbeere tto mubeera mukwano nga liri liti omusabula ligambo natukola ki nga liri liti onatukola ki bwosabula maama azaala abaana aba oddamu omusabula nga liri eno twagonda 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 nze nakoowa ebbeere eryagwa nze omukazi nali musse jjukira omukazi ebbeere bwe ligwa bwe yeebaka gempangangangege gaba bwe gati kati yeebase nyingira amasanyalaze tekuli nsoobye viivi nyingira obuliri nenda okulya mpulira ekita nga kiki nenda okulira aleekaana ofotola ebbeere kumbe etadde ku bbeere kyokola omukazi owebbeere eryabo mulimu ebintu byolina okwesonyiwa sula wansi kebaka eringa emmamba okiwulira kyekikutwala ku buliri lumu twali mulamu ndi n'omukazi mutadde wansi ebbeere lyagwa ndi mumukwasaganya mpulira apaana maria kyoliko amasanyalaze maria kyolinga malayika buli wamu mpulira omuliro wulira ekindi ku nywanto olinga mayiga singakwata ku nywanto bannange wulira magiki naye nga kankwateko mpulira ekimutta ku nywanto okukebera bwe gikumba emmese eyonka bannange ebbeere eryagwa ebbeere eryagwa ebbeere eryagwa bannange era musajja bwoba nga gwe walisuula nga goli maama wabaana nga yalisuula faafagana nalyo baana bo bwe balisuula naye bwoba oliguddemu gwomanyi ne walagiwo faafagana nalyo era abakazi bagamba balina ebbeere etto likwate bwoti oyogere mu mutima gwe future yange you are my everything nga liri wano likwate bwoti kati weliba lyava nelikwatira eno ligambe wanneegaana nga liri eno lyakwefuulira bannange kakubuli amazi abasajja tuli bazira abakazi mwepanka tuli bazira ffe tuzaala abaana omwana tazaalika naffe abasajja baluna amabeere agagwa tuli bazira kubuulira amazima olikako wansi eno muliba gwe batuga kyokka gwonona bwabuuza owulira otya kumbe likutta hmm? saawundi ogamba oyoza byenda ate abagwa amabeere baweweeta omutwe onzita taata onzita simoni onzita kayongo nyoko bonna baalitidda baanakawo naye omwana wembeere toyina ngeri gyolitekako akalimu weppala umeme namukirira okiwulira anti ndowooza olaba nagambye abagagga mwebali mama tweyanzizza mukama abampeera omukisa ogw'amaanyi.